na dengo bye bumale ne kitundu ekyo kubiri kubikwata ku kanisa manyikiddwa nga eya Universal Apostles Fellowship Church of Righteousness mu bufunze gye tumanyinga abalokole abannuwa we twakumye mu kitundu kyaffe ekisooka ng'omukulu amanyikiddwa nga Isanga Frederick yakutte enkasi ey'okuddukanya ekkanisa eno era ng'omwaka gwe yagendako okukwata obuyinza gwali mwaka gwa 2013 obuyinza yabujja ku mukulu amanyikiddwa nga Mikros Mafabi omukulu ono Isanga Frederick yazalibwa mu district emanyikiddwa nga eyeekaliro esangibwa mu Busoga ekyalo ekimanyikiddwa nga Kirama era yazalibwa omukulu amanyikiddwa nga Samuel Nankola ono Samuel Nankola musajja wa byafaayo nnyo mu bwakabaka bwa Busoga anti yali akulira abasamize abafubutuka mu kika ekimanyikiddwa nga ekya Zibondo bino bye bimu kubika ebyabalangira ebikola obwakabaka bwa Busoga era gye buvuddeko omulangira akikulira kaakano yavaayo n'ateekawo embeera ey'amaanyi ng'agamba ye kyabazinga wa Busoga wabula mu mwaka guno gwennyini bavaayo ne bakkaanya n'omukulu amanyikiddwa nga Gabula Nadiope era ne bassa kimu kati bali wamu okutambuza obwakabaka bwa Busoga ogenda mu maaso omukulu ono amanyikiddwa nga Samuel Nankola omugenzi kati eyakkirira ekaganga ennyindo gye zirembekera Mukoka yali akuuma n'engoma eyabyafaayo mu bwakabaka bwa Busoga emanyikiddwa nga Nakyere engoma eno okumanya yabyafaayo yakolebwa mu ddiba lya muntu era nga omwaka efuluma omulundi gumu gwokka mu nnyumba bw'efuluma yeekubwa yokka erina ebyemizizo nkuyanja kasa eddirira amaanyi gaayo nga waliwo ekisobye ewangibwa oba ekoleezebwa oba okukyajingibwa amaanyi gaayo nate n'obwereere obw'abalongo oba obwassaalongo omukulu oyo taata w'omukulu amanyikiddwa nga Dawudi Isanga yali agikuuma maama wa Dawudi akyaliyo atemya bukofu emyaka gya musajja wa Katonda ono nga bwe yeeyita kosa n'abagoberezi be abamukkiririzaamu ali mu myaka nga 63 ku 64 omwaka omutuufu gwe yazaalibwa mpaawo agumanyi wabula gye buvuddeko mu mwaka gwa 2017 bwe yali alyo wa emyoyo katuuti yategeeza abagoberezi be nti yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogwa Ntenvu oba Desemba mu lunyaanyi nga abaana abalala Nabbi Frederick Isanga Dawudi bwe yaweza emyaka egy'okugenda okkakkalabya emisomo yatuwalibwa ku ssomero erimanyikiddwa nga Kanamba Tiko Primary School lisangibwa mu Kaliro District yasomerayo okuva ku primary esooka paka ku y'omusanvu bw'atyo bwe yavaayo ne yeegatta ku buddini SS nayo nga eri mu Kaliro wabula oluvannyuma ennyo yakuliriramu baana banne okwekalakaasa olw'emmere embi eyali ewabweebwa ku ssomero bw'atyo n'akwatibwa ku nkoona n'afuumuulwa bwe yagobwayo ne yeegatta ku jjinja SS eyo yasomerayo okuva ku siniya 1 paka ku siniya ey'omukaaga era mu biseera bino yali ayambibwako omukulu amanyikiddwa nga Mikros Mafabi okumuweerera school fees guli bwe gutyo kubanga Mikros Mafabi mu maka ga jjajja wa Nabbi Dawudi omukulu amanyikiddwa nga Lazaro Nankola yabeerawo okoko era yabeerawo ebbanga ne bamukola obulungi obuyitiridde naye mu kubasasula yasalawo n'aweerera mutabani waabwe ono Dr. Isanga Frederick Dawudi era bwe yamala okusoma senior 6 yali ayagala kubeera musawo n'olw'okuba points ze yafuna zaali tezimumazaako naye ng'ekiruto kye kyakuba musawo Mikros Mafabi ne bamusitula bukolokolo ne bamutwala e Butabika n'atandika okusomayo koosi eya bulijjo okusoma certificate bwe yamala okusoma certificate era w'abasinga we bajja okumuwa ekitiibwa eky'obwa dokita yamala n'atwalibwa e Makerere okusoma sign and language kukozesa olulimi lukasiru n'ennimi era eyo yakenkuka n'avaayo nga muyivu okukamala musajja mugagga muvundo bijoddolo binnyonkondo nga bwe nakutegeezeza kkiriza nkutuuseeko ebyobugagga ebimu ku ebyo ebitono bye mmanyiiko musajja mufumbo ng'amaka ge amakulu gasangibwa Ndejje ku Bombo Road yazimba amaka kw'okumya amaaso wamma ne weerolera alina abaana kw'ossa n'omukyala Nabbi Dawudi ono alina ettaka erisangibwa e Nakaseke zisukka mu yiika 2500 nga linene agamba yaligula mu mwaka gwa 2015 nga yatandika ne yiika 10 kyokka kyokka bw'otuuka mu kyaki ab'ekkanisa bakutegeeza nti be baagula ettaka eryo okusobola okwekulaakulanyizaako alundirako ente enkoko embuzi embizi alimirako ebinyeebwa kw'ossa n'ennaanansi bingi nnyo okuzaama era eyajjayo akasimbi kangi nnyo waliwo n'abategeeza nti abalimayo abamu tebasasula bakolera omukisa gwa Namugereka Ddunda kw'ossa n'empeera mu ggulu era Nabbi Dawudi takoma kwe
ekyo alina yika z'ettaka ezisoba mu 10 mu district y'eruwero alina ettaka ezisoba mu 75 ebutyaba nga kino kisangibwa mu ndejje alina amayumba abiri enankulabye alina pharmacy ew'obulenzi ne supermarket alina pharmacy ezimanyikiddwa nga fellowship pharmacy zino zetoledde egwanga mu Busoga mu Kamuli Iganga n'awantu awalala wangi walina supermarket zino eno kosa n'amalwaliro nga agogo nagonna gali wansi wa buweereza takoma kwekyo alina amayumba okwetolola district zonna ezikola Busoga alina company eza bus eza taxi okuli Atumanyi company ng'erina taxi ezivuga okuva e Kampala nga zigenda paka mbali alina n'ekika ekirala kijja okutegeeza gye bujjakawo alina emmotoka kapiata omulirandi cruiser latest 2024 bid alina Alphard 2023 model M alina Aria 2023 model Sato alina drone 2023 model M alina V8 old model bid alina Benz model 2023 M yayingizawo ne motoka emanyikiddwa nga Air Golf yajije mu gwanga lya United Kingdom musajja mugagga muvundu ono gwenkuletedde ebijodolo nkyakusosootola ensonga nkuyanja gwe kalira funa akatebe ofunne wotuula nkyajja n'ebyobugagga by'omukulu amanyikiddwa nga Nabbi Dr. Frederick Isanga Dawuda n'ebintu byatuusiza ku kanikisa eno enkulaakulana kwosa n'emboko kifaalu gy'abafuumudde subscribe nga Expo TV YouTube yeyo Facebook Omwana Soda TikTok Omwana Soda following nkomawo n'ekitundu ekyokusatu tovaawo Expo TV to the world.